atinze. Yesimu jana kubida chairman. Yesimu jana kubida honorable MP Javira. Kubanga makubo gatusuza bubi. Twasita kozira manu muzakutubinga. Namazim. Asura roleza makubo nsura ndoleza makubo chairman asura roleza makubo. Kubanga chechizibwe chisokera dala chetu ina mu district. Emmere y'obona abeera nayo nga tolina w'ogiyisa oba walondera ki esente kuzirwa zaabonekire tuli akola ebintu muikikyo tuli omubire gwa covid tetulina chance egamba nti ekkubo lino tujja kudda mulikola mangu naye ate bw'oba okoze sport improvement osobola okuliyitiramu emyaka esatu emyaka ebiri mu kifo ky'okugradinga so y'ensonga lwaki nze nasabye y'ensonga lwaki naze mu lukiiko luno y'ensonga lwaki honorable Javira ali wano fenna y'ensonga etuleese wano okulabika nga tusitiikinga ku budget twagala ekyayisibwa mu kanso ya district ye Rakai kye kiba kikolebwa twagala sport improvement so si grading okola ebifo ebibe nyo ye sport improvement naye kati yingira nga tasazeewo akole grading naye kati grading yonna y'oluguudo kwetakola maana eyimiridde tugenda kukola ebifo byokka ebibi nyo leke mukarapatisi ne malamu njagala okutegeeza yenna yenna eyeteeseteese okulya ssente za gavumenti ezenkundu yete amanye nti tugenda kulwana kubanga twetaaga oluguudo lwaffe nga lukolebwa nga mulina okukolebwa ssente ezaateekebwawo za sport improvement naye injiniya ate abadde asazeewo okukola ebibye ffe ng'ababaka ba Rakai kyetutakkaanya nakyo n'ekyamanyi ero kaffe abakulembeze baba tulaba nga abantu bamanyi nnyo ekkubo lino okusinga injiniya atadde obukyazi oba so bwe tuba twagamba nti wano we twagala ebigoma ate tetwagala okole grading twagala bigoma tandika n'olwaleero lwadde bakoze lwaba bakoma tusobole okuba nga tukola